nanyweza amagenda go amakulu gaakyo nti ng'olina ne branches ow'egindi omugamba zitwale mu banka n'ow'egindi omugamba zitwale mu banka osappulayinga n'okusappulayinga eyali anoonya abakusappulayinga kati nga naawe oli sappulaya ngambira neba nti ogenda kubeera kyotabadde kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga okiwulidde ogenda kubeera kyotabadde. But you must take note of the situation in which you have been so that you don't go back. Ekitawaanya omwana Adamu kwerabira. Enjala gw'abadde aluma ku ssaawa 5-6 ku 7-8 bw'alya nakkuta ayinza n'okuleeta ebiteeso nti ensuku bazisaawe. Bwe baba bateesa engeri gye banajjawo ensuku tekimukosa tajjukira nti egenda kuddamu emulume. N'olwekyo bw'obanga olindiridde Mukama okoze byonna by'okoze otandise okugyayo akatwe kati batandise okulaba buli omu akuyita mukwano gwe bakuyita ku miitingi y'okwanjula bakuyita ku miitingi y'embaga bakuyita ku nankani bakuyita ku birthday bakuyita ku gundi bakuyita obusente bwo n'otandika obugulamu obugoyi anti lwe walina lw'okumbaga ena terirukola ku ndala lwe walina lwo mu pati eri ate tirukola mu pati endala kwegamba ne batandika okugabanagabananga n'oluyimba terunaba kunywera naawe ne weerabira kilasiyo kilasi ezi tebabuukira mbuukire mwemwenna abagendako ku ssomero omwaka ogwasooka tebakutwala mu P7 it took you 7 years for only one letter. Va ku mulembe guno ogutalina kugumiikiriza bambaza gawuni ali mu nasale bambaza gawuni n'obuuza nti bano ate basomye eki bakuguse mu kinti bagenze mu top n'olw'okugenda mu top abazadde balina okugula gawuni. Mulabye temusomesa bange nze ndi muzibu nnyo sisobola kukkiriza kwambala gawuni mu P7 gawuni tebajambalira mu S4 banange muwe ebyambalo by'obuyigirize ekitiibwa muwe ebyambalo by'obuyigirize ekitiibwa mugumiikirize emyaka tegijja kulwawo gwe baatwala mu bebi ng'akaaba agenda kuguraduwetinga mu sciences nga mwena mutunula. But it is a process. Tukomewo mu njiri Katonda nga akwanda oluyimba kilasi gye weereegula obeeremu ojja gituukako leka kwereega gwe siba nviiri tosiba nviiri ng'ezaagundi gwe yambala kiteeteeyi toyambala kiteeteeyi ng'ekyagundi gwe yambala ngatto amaggwa galeme kufumita n'obuyinja toyambala ngatto ng'okompiitinga n'egundi. Funa kyakulya obeere mulamu leka kubeera mulamu lwakulya lya obeere mulamu lya abantu nga bo balamu lwakulya osobola omutegeera oyo bwe mba mukola naye ku mudaala awo enseenene bwe ziyitawo anti ye mulamu lwakulya eyeyeye enseenene ezazze bannange mpa enswa nazo ne zijja nennaka nazo zazze bannange olwaliro omuntu ng'ali ku kizibu ab'enseenene ab'emasaka bakayitawo ne bannaluweero nabo baleesa enswa mpayo olusoggo n'otabula enswa mu nseenene oyo aba yakagenda ow'amandaasi najja nenamwe mulimba mukola by'okuyita wano kale mpaako limu bira Mukama engalo ez'amaanyi kale neweekanga nga Katonda akujja mu bunyanga gwe bw'obuddamu olya nga tolina ze waakoze ate n'otokoma okwo ekibuga kyakyuka temukyali kaabuyonjo ya busa opakiranga enswa n'enseenene ng'otegedde nti oli mu either double expenditure oba triple kubanga ogenda kwongerezaako amakerenda oyongerezeeko ne kaabuyonjo
ate Katonda akuveemu ofunemu ka speed. Oyinza ofunamu embiro awo wakayingira 10 tosobola kudda n'ogamba akola ku mulyango gwa kabuyonjo nti nze kasitoma we yakafuluma. Buli wooteeka ekigere wabweru bwoti olw'obutabala enswa nga yeekyusa ng'etomeregana n'enseenene okomawo obinyo. Olumu n'okomawo obubinyo n'otabako nakyokolayo naye tolina bonyonyera wa ku mulyango nti kano kengenze sina ekyenkozeeyo katukigatewamu bwenkomawo. Kiruma nnyo okujjako singizo 100 oba 2 n'otuukayo ne wenkama nga teri kavaayo n'ovaayo buntu nga bulinga bulusu ndi buno bwe munzigizaako ebibiri byange. Katonda ng'akuwadde oluyimba toola ne disipulini mu linnya lya Yesu. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga okitegedde. Kiŋŋambira akuliranye nti Katonda ng'akuwadde oluyimba toola ne disipulini mu linnya lya Yesu. Abantu beepakira ebisavusavu. Katonda atandise okuwa oluyimba mu kifo ky'okuleeta ewaka mulye oyiteeyo n'ogwa ku nsani ya nnamba. Kaseera katono nnyo ng'osinga Land Road obunene. Amasavu g'opakira togamba galina gye galaga. Ne bwe bagamba nti siibako oganya bannaye sisobola kusiiba. Naye nga buli savu ly'opakiramu nga lifuna we lidda. Buli savu ly'opakiramu nga lifuna we lidda. Ekivaamu ng'olinga emipiira gy'emmotoka obanga ayambadde emipiira gy'emmotoka okuva mu kiwato okudda waggulu. Kumbe gwe weetwalayo olw'eggulu. Watandika oluyimba tova ku nsaniya. Simanyi oba nnyina gwe njogera naye. Enne bw'anaabeera omu ajja kummala. Saagala Katonda akuwa omukisa. Ate omukisa gukuviiremu okulwala. Abaavu ne bw'olaba ate batalwalalwala balya ddagala. Mu bwavu nabwo mulimu akakisa akalimu olya ku mukene n'olya ku ntula doodo n'omukoona. Kati maama Katonda ng'atandise okukwata ku mukono akugye mu bunnya obw'okuzikirira ogandi kabulanga n'entula doodo n'ennyanya onyumizaani entula n'olyoka wepakira chicken baga buli w'oyitira oba n'ekyogaaya kumba olwala. Mbuuliza akuliranye nti wasembadde okulya ku mukene. Wasembadde okulya ku gulinizi, wasembadde okulya ku jjobyo, ku nsugga, ku ttimpa. Abambaga nti ali atandise lulimi kyolwo. Aliwo amanye ettimpa. Kati mbulirira naye bwe wasembadde okulirya. Kuba ne lw'ogenze mu kyalo era ogenda n'obulwadde bwo. Ne lw'ogenze mu kyalo ennaku z'omalawo obayigiriza okulya endya embi nga goloza nti ndya y'abagagga. Ebbanga ly'obeerawo balyesunga abaana anti bo tebabimanyi. Ojja n'emigaati, ojja n'ennyama, ojja ne soda, ojja ne blue band. Kaseera k'obeerawo wakane baga nti bannange na Kampala yakomyewo. Omuntu ali bulungiko kati kumbe oli bubi. Kizibu okupima omuntu w'omukyalo ne bamugamba alina sukaali. Kubanga ne bw'aba afuna shuga afuna nakyo amujja mu paapaali n'amujja mu kikajjo kyennyininyini yakyerumira n'amujja mu kasukaali ndiizi n'amujja miyembe. Kati Kampala yabaleetera obulwadde temubulabanga nako. Tebakyatutera sukaali mu kyayi bakusembereza bawulo n'oga nti nabonaabona obwedda. Waliwo gwe nalaba yeetase naamu n'akajiiko. Akantu bakamuteeraawo n'ekikopo kya kyayi. Akwata akalamba ekimusenyesa ng'ate yena era abadde wamunywa ki. Kyava akwata akantu n'akayiwa akalamba. Konna ne kayiika mu kyayi. Yabonaabona obwedda. N'atabula.
n'anywa ng'anywa konko enkya mugenda okuddamu okumulira nga bamutemyeko okugulu sukaali yalinnya